nedda akunazikwamu olugala naye olwaleero nsisseeko akunakusukako ye mwana waffe aliwo mukama muwala opeeshe ali ku ssomero. aliwa Mommy, I'm back home. I'm from school. Where is the food? I'm looking for the food. Mwana wange ovaawa? I am saying I'm from school. Mwana wange oyagala kumpa kati wayitiza baba sasa manze abuuza ovaawa? Okay, obadde tomuyanja singa wayogedde dda. Kati ku ssomero. Ova ku ssomero. Kale kakkana ko wansi okuba kitaawo. You didn't teach me that. I don't know that. Mwana wange towulidde kati oyagala kutandika kundaba mukama ngambye tulako wansi okuba kitaawo. I am saying you didn't teach me that. The rest sigenda bisi. Singakuba olingambye tulako wansi okuba kitaawo. Wabula mwami omwana ono ansusseeko bwe mugambye otula wansi ate atusitamyeko busitani. Mwana wange omwana omuwala atula bulungi mu bantu tawasitamako busitani. Omwana buleke amagendo geneke food. Mama tanagibegera tabasimanyi we bagibeka. Agenda oleke kwanza nange ese ne begette. Bagibeka bakyasoka ondagenda. Kwebeka oteke ku ssowanja begende osenene emboga sente nazo esenene. That's why I love you. Wabula mwami ate kati osukkiddeko ddala. Omwana naye atandise omuyigiriza emize egyo tugendawa. Asimize omwana ze namusomesa amanyira abyudadira kati neetaaga ki. Mwami wamusomesa amanyira abyudadira nga talina mpisa n'okutubuuza tatubuuzizza. Wana agenda mu bazungu. Atagenda babuuza tobatajja mu maganda bajja bati bamanyi luzungu. Wabula mwami agenda kukuswaza mu bantu n'esente zo z'omutaddemu ojja kwejjusa. Ye mukyala njagala agendako wa mukwano gwange genda kukuwa sente ogende mu katale. Ye mwami. Naye njagala nkusangewo. Ye mwami. Saagala odde mu lugambo. Ye mwami. Mwami nga tonagenda ensonga endala ate nsaba ensonga y'omwana oyo girowoozeeko empisa ze si nnungi. Njagirowoozaako nga nkomyewo naye nkusangawo. Ye mwami. Odde mu lugambo. Ye mwami. Wabula wonna amakakano gansusseeko omwami afuuse ekirala n'omwana enjiri takyagambibwako newankubadde yamusasulira school fees naye nze mpisa kale kangende mu katale gyaŋŋambye naye ebyolwaleero bisibitegedde. Mukyala kasigala. Akasana k'ennaku zino okalaba. Kana akasana. Akasana ko kaaka. Naye ng'ebyo ebyakasana tubidde. Abaana b'ennaku zino beeyogereko abaana tebakyabuza tebakyalina mpisa n'ennyambala. Nembuukubuuzi omusango tukuddize bantu. Tukuddize abazadde nze gye ndaba. Bonna oba tuweekoma mu bana. Bonna tewali sayiti nze sina sayiti. Kale maama naye maama engeri gye beeyisaamu eyigye ekituufu abaana bo balina okutuusamu mu mpisa naye kati ebyo nga tubivuddeko jangu gwe kawalako janguokomewo gomwe baali bakusomesa otoka osangako nga ffe abantu abakulu wano tofukamyako n'obabuuza Mubuuza oyo omwana talina mpisa. owulira omwana yatubuuza Abibuuza nno naye bantu kati omwana gwe okugamba nti kamulako wansi otubuuze tukukoze nnyo kintu kinene. agenda funa embalabe ndowooza wafukamira n'atubuuza. Aba bakuluba omanyi nati kati mayiga piki nakaboko bino ne musanga abantu n'okolako obwolo. I shall not waste my time on this poor lady. Even as we school. Yes, primary school. Mwana kagenda. Oluzungu olwoyogedde awo olugyewo. Naye ng'oluzungu lwekisooka olumanyi kakyalimu. Agambye yeye sibitegedde butegeezi tugende. Naye tulina okaloopa ewa kitaawo. Kitaawo akaalabikamu omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Naye omwana talina mpisa yadde n'akamu. Tugende tukaloope.